Nga tutandise mpola mpola, amawulire gesobodde okuba ate nga tutandika nago, tulinawo amawulire ga MTV Awards ezasobodde okuba ate nga zifuna nominations. Tugenda kuba ate nga tuziyita munyina mwana mulogo bayita Angel Malaika, agenda kuba ate nga atubuulira endongo esobodde kuba ate nga eyimirira etya. Katandikewo omukulu ono gwe bayita Abasajja Mivule. Ayaya, nabesobodde okuba ate nga ezzeemu okugwa mu kibiina kya NRM, nga kigamba nti omukulu gwe bayita Basajja Mivule asobodde okuba ate nga avayo n'ategeeza nti omusajja gwe bayita Balamu, Balamu agamba nti omusajja Basajja Mivule ategeeza nti Balamu bw'abanga Sitaani amusinga myaka, ebikolwa byonna babifaanaganya. Omukulu gwe bayita Balamu kigambwa asobodde okuba ate nga era addamu okuba ate nga alemesa omukulu gwe bayita Basajja Mivule. Babadde balina okuba ate nga batalaga mu bintu bya west side z'omu west eno, side z'omwankole, Buganda yonna. Wabula omukulu gwe bayita Basajja Mivule nga basobola okuba ate bamujja mu kibiina kya NUP okuba olw'ebigambo bye yasobola okuba ate ng'ayogera. Ayaya, asobodde okuba ate ng'avuddeyo n'ategeeza byonna, n'ategeeza nti omusajja gwe bayita Balamu muzibu nnyo, era ayogedde bingi nnyo ku kibiina kya NRM. Omukugu weta Basajja Mivule katandikire wano. Abamujjukira obulungi, akolako ku rediyo ez'enjawulo ng'azzaamu abantu essuubi okuba ate nga bakola. N'akadde kano naye ali mu mbeera ya kusabiriza. Ye bunywanyi waffe Basajja Mivule wuuno. NRM sima tebafa ku maanyi, bafa ku ssente. Nkugambye bafa ku ssente. Bali si bantu ba byabufuzi. Teri mu kibiina kirimu magezi politically ne bafuna Basajja Mivule, otegera, ne bamusenza oluti bwe bati. Bano tebali mu politics, bali mu kulya buli ssente. Bali mu kulya buli ssente. Kakati ne banzijako. Kakati awalala waliwo we baali ne bagati, aa, Basajja Mivule tumuteke ku lisiti ey'abantu abagenda okunoonyeza Mwami Museveni akalulu mu ng'omusomesa Kafulu mu Buganda, Busoga ne Mbaale, otegera, mu Bugisu. Balamu Barugahare n'agamba erinnya lyange balijjeko, mubuuze Full Figure. Aya baasi, agambye tubuuze Full Figure. Era omukulu ono gwe bayita Basajja Mivule ayongerako n'ategeeza nti Balamu musajja muzibu nnyo. Wulira bw'ategeeza. Mutima mubi. Balamu ye muntu akuwa 5 miliyoni, n'akola 5 miliyoni, n'akutira deal ya 3 miliyoni. Tereza kamera nkyogere. Balamu asobola okukola 5 miliyoni, oyongereko 3, ofune 8 miliyoni, ogende ogule ente. Bw'akola 5 miliyoni, gwe nolowooza nti akwagala nnyo, mukwano gwo, naye ng'eri emabega ali ku deal ya 6 miliyoni jatta jatta. Oyo Balamu. Yenkola ya gavumenti y'eNRM. Kakati awalala Full Figure yabadde ataddewo erinnya lyange, Balamu n'alijjawo. Ng'afaaki? Omutima gwe mubi. Omwagalira mukazi. Balamu omutima gwe mubi mubi, ntiddemu okiwulire. Balamu omutima gwe mubi mubi. Nali manyiza muwala nabuwala. Otegera, ne bankubira essimu nti jangu wano olabe nga tosangewo Balamu, erinnya tulitaddeko, n'atugamba mutulijjeko. Naye nga sikyalina biseera ebyo. Katonda yampa, tujja ku nsi nga tuli bwereere, tuddayo nga tuli bwereere. Tetwalita kintu ku nsi, tewali kyetugenda kujjamu. Aya basi, ye mukulu oyo gwe bayita oba sizifunye. Ye mukulu gwe bayita Basajja Mivule nga yeekokkola omukulu gwe bayita Balamu olw'embeera nti yamukuba ekikono okuva mu kibiina kya NRM. Ategeezeza omukulu gwe bayita Balamu ye ensonga za Mivule, ategeezeza bw'ati, ategeeza lwaki Abaganda musabiriza nnyo. Wulira. Naye lwaki Baganda be bacomplaininga? Lwaki tewaliwo ggwanga ddala liko? Lwaki Abacholi tebacomplaininga? Lwaki Abalango tebacomplaininga? Lwaki bo Baganda balowooza nti balina kufuna bya bwereere? Abaana abo basajja bakulu, mubagambe, bannange, muyige okukola, muve mu kwagala ebyobwereere. Kati ani ayinza omuwa 2 miliyoni mbu agenda kukola campaign? 2 miliyoni nga zaaki? Tinamulemeseza 2 miliyoni, 2 miliyoni ng'ayagala zaaki? Ani agenda ozimuwa? Ndabo sikyabaddamu. Omanyi olaba omuntu ng'olaba afeirinze, omuleka bulesa, omutunula butunulizi mbu yanzije ku lisiti. Buuza Full Figure. Full Figure ye, Full Figure ye malayika yababulira ebituufu nti yanzije ku lisiti nga banteeseko lisiti eya Kiwanda. Nze Kiwanda, Kiwanda muganda mune, lwaki tamugamba? Okiraba, so tebali serious. Aya basi. Naye lwaki? Yembeera bwesobola okuba ate ng'etambula. Omukugu bayita Basajja Mivule n'omukugu bayita Balamu. Era omukulu gwe bayita Mivule asobola okuba ate ng'avaayo n'akayukira omukulu w'ekyotera gwe bayita Kasolo. Asobodde okuba ate ng'ategeeza waliwo ebintu bye baleeta nga bye bayita emyoga. Omukulu Basajja Mivule ategeeza bw'ati bw'amunoonya kumukuba. Ey'okubafunira emirimu. Weeziri emiyoga gye weegiri. Okutegera ebyo tebikola. Ate oyo Kasolo yeetaaga okukuba ekyo eyo emyoga. Oyinza okunkwasa eggwanga lino myaka 5, nze njogera myoga, egyo myoga. Mumpe eggwanga lino emyaka 3 mulabe, tutese nga Bannayuganda, eggwanga balimpa emyaka 3, mujje mulabe. Eyo emyoga temuli gasiya, eyo emyoga temuli. Aya basi, Basajja Mivule era ategeeza nti omukugu bayita Kiwanda, minisita w'ebyobulambuzi, Yasobola okuba ate nga yamulimbalimba ne bamujja ne ku lisiti. Wulira. Kyova olaba kakati Kiwanda. Kiddemu pulezidenti ogwokubiri. Siri wa NRM. Oli waki? Mpagira Mwami Museveni mu kisanja kino. Ensonga ngenda gikuwa wano lwaki gwe mpagira ku luno. Kakati NRM olaba omukulu Honorable Kiwanda, minisita wa tourism, Second member Central. Yanimbalimba nankubira essimu, njagala tubeere, nenvuga n'emmotoka ssebo, nenva awaka nengenda mu kibuga, njagala tubeere obeere ku ttiimu Buganda. Ttiimu Buganda, Museveni for Buganda, Museveni for Buganda. Nengenda ne bamugamba bwe Balamu asagala Ah, ah, kikirala, kikirala ngenda kisukako. Ne bamugamba nti oyo omusajja tetumwetaaga. Ab'NRM bennyini. Abe NRM. President w'abantu gwe bagamba. N'essimu zange Kiwanda President gwe tazikwata. bagamba, president w'abantu. Bagamba mbu Bamanyi tebanneetaaga. amaanyi go. Otegera? Bamanyi. NRM sima Bamanyi tebava ku bulungi, maanyi, bamanyi bulungi. bava ku ssente. Bamanyi okusaako ebipira ewa Kiseka. Aya basi, ezo ensonga zetugenderamu ez'omukulu Basajja Mivule awanda muliro olw'embeera nti bamujja ku lisiti ey'okunoonyereza Muzeeyi Kaguta akalulu konna nga batalaaga. Ayaya, Basajja Mivule wuuno. Si wa NRM, ne NRM tenjagala. Kyova olaba ne Kiwanda erinnya lyange yalijjako. Kakati njagala kugamba nti Mwami Museveni ekyamumpagisisa nga biri byenjagala tebinaba kukolebwako, tuba tukyanoonya anaddira Mwami Museveni mu bigere atukolere ku nsonga ezituluma, ezimazisiza emyaka 20 mu struggle. Bobi Wine n'ayingirawo, bw'ayingirawo ne tulowooza nti tujja kumuyamba, otegera, tumushapinge, tumutereeze. Nga balina experience. Nga ffe abalina experience. Abakulu. Aleadinga struggle. Bobi Wine kyeyasookerako kutukuba. Nakuba Besigye. Nakuba Besigye. Akubye Abedi Bwanika. N'asumulula embwa ze. Ne ne ziruma. zituvuma ne zituluma. Abantu abatuvuma bonna beyita ba people power, naye nga bagwenyufu. Aya basi, Basajja Mivule ebimwogeza byonna okuba akasente ka kampeyini tafunyeemu wadde n'akamu, era agamba nti ye nannyini struggle. Agambye nti n'akateeka wa Kiseka okubanga weekali akadde kano gaali maanyi ge. Olira Basajja Mivule gwe. Nze nakubisa ebipande nga gavumenti ebanyina kumanya, Abantu bava bakwagala. nensuula obupapula ekiro kyonna nti enkya terikola, netukola sit down strike ya Nakasero, netutuula wansi. Leero abantu bakulaze omukwano leero. Leero ndazeeko. Leero ndazeeko notambuza bigere ng'okutta akasawo ko bw'oti. Akatale ka President Kiseka, waffe. akatale ka Kiseka tekasobola kubeerawo nze wesaali. Bantwala mu Grand Imperial Hotel ne bampa miliyoni 309 n'enzigaana. Nakati nzejjusa bwe bwavu buno bulabo bunnuma. Nwanirira bakatale neŋŋaano zikwatako. Kati mu katale ka Kiseka bwe nyimirirawo onkwatako n'otafa. Aya basi, ye musajja, ye Basajja Mivule oyo bw'asobodde okuba ate nga atugamba ensonga ze bwe zisobodde okuba ate nga zitambula.